Mukazi wa Pastor Bugingo omukulu, Teddy Bugingo, mukazi we omukulu gwalinamu abaana, avudde n'agamba nti tajja kukkiriza Susan Makula kutwala musajja we ng'alaba. Agamba nti Susan Makula ebyoliko byonna byakwerimba, sijja kukkiriza kutwala musajja wange Pastor Bugingo. Oluvannyuma lwa Pastor Bugingo okukyala mu maka g'abazadde ba Susan Makula, Teddy Bugingo era naye we yasinzidde n'agamba nti nze nkyali official wife wa Pastor Bugingo. Nze nkyali official wife, ndi mukazi wa mpeta. Era ebyo byonna Pastor byakola, ebyo byonna bya bulimba, nze sijja kukkiriza. Nga bamukimanyi nti emabega kwawo Pastor yali ayagala Teddy Bugingo ajje basayininge ku mpapula za divorce, wabula Teddy Bugingo yagaana. Empapula tanazisayininga, kitegeeza bakyali mwami na mukyala. Wabula bannayuganda abamu babadde surprised okulaba nti Pastor Bugingo asobodde okukyala mu maka g'abazadde ba Susan Makula girlfriend we, nga tanasotinga songa ze ne mukazi we omukulu gw'alinamu abaana. Era bannayuganda basinga tebabadde basanyufu n'ekyo Pastor kye yakoze. Era n'abamu ku bapasita bavudde ne bagamba nti yakoze kikyamu nnyo, yamenye endagaano gye yakola mu maaso ga Mukama Katonda. Tosobola kuwasa mukazi mulala nga mukazi wo ow'embeta akyaliwo, temunasotinga songa zammwe, ye tanaba kuvaayo kukkiriza divorce, naye gwe omuvinze on n'omukazi omulala. So yensonga lwaki abantu bavaayo ne bagamba nti Susan Makula ono yandiba yensonga lwaki Pastor Bugingo yasulawo mukyala we Teddy Bugingo. Abamu bagamba nti n'omukazi muyayi era ayagala just kuba sente za Pastor. Bintu bingi bannayuganda byeboogera, era bamusi basanyufu okulaba nti Pastor Bugingo asobodde okukyala mu maka g'abazadde ba girlfriend w'oyo, kiragira ddala nti ye tali ready okuddayo emabega ku mukyala we Teddy Bugingo gw'alinamu abaana. Wabula Teddy Bugingo naye agamba nti tagenda ku giving up, agamba tagenda ku giving up. Ebyo byonna Pastor Bugingo byakola akyadde biki biki ebyo byonna bya bulimba, agamba nti ye official wife wa Pastor Bugingo. Kakati tetumanyi oba bino binagwerawo, wabula bannayuganda basinga n'abantu abasinga bapasita balala bonna bali kusaidia Teddy Bugingo. Bagamba nti Pastor kino kyakoze kibi nnyo, kyakoze kibi nnyo. Pastor yandibadde ekyokulabirako, naye kati bino bwe biba bitandikidde ku gwe Pastor, kakati endiga zogenda zibulira ki? Ye embeera bwete wekyali, naffe The Buzz UG we tuli okulaba ntukutuusaako ensonga ez'enjawulo mu entertainment, current events ne sports. Era yensonga lwaki nkugamba nti bw'oba tonaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Era naawe alina opinion yo, genda mu comment section osobole okubanga okomentinga ku nsonga zonna. The Buzz UG with the number one entertainment channel we tuli, tubeerawo 24/7 nga tukutuusako ensonga nga bwe ziri mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ne musi yonna okutwaliza wamu. MC Morio wendi ne timu yange nene nnyo, tubeerawo okulaba nti buli kimu kiri stede. Tovaako ku mukutu The Buzz UG.